Okutandikira musaza kyagwe okusabira abaana bamuziba abasirikira mu nabambula w'omuliro ku Salama School for the Blind ku kyaluluga Kisoga Town Council Mukono kugenda mu maaso eroluvannyuma ebisigalira byabwe byakuweebwa ab'enganda zaabwe. Omusasi waffe Prosi Nalugo yalina ebikirawo. Ebisigalira by'abaana bonna abawala 11 abasirikira mu nabambula w'omuliro bituusiddwa ku ssomero ku ssaawa 3 nga biteereddwa motoka 4 eza A+ nga bo abazadde babadde batuuseddwa ku ssaawa 4 misa etandise ekulembeddwamu Reverend Father Paul Sebitogo bwana mukulu wa St Paul Mukono Parish ku lw'omusumba wa Erugazi Bishop Christopher Kakooza ng'ono yeebazizza abazadde abalina abaana abaliko obulemu abafaayo okubatwala mu masomero okubafuula ekyenjawulo mu nsi. Minisita omubeezi ow'enjigiriza ebisookerwako Joyce Kaduchu yakiikiridde gavumenti nga bo abakulembeze mu disitulikiti y'e Mukono abasinga bangi beetabye mu kusaba kuno era ng'oluvannyuma lw'okusaba abazadde bakuweebwa ebisigalira by'abaana baabwe okugenda okuziika. Twegattawamu n'ensi yonna okungubagira abaana bano. Tetuli ffekka ne Uganda yonna kubanga amawulire gawaawadde nnyo olw'okufa kw'abaana bano. Abazadde b'abaana tubasaasidde. Kizibu okugamba nti tumanyi nti muyitamu si kyangu naye tugenda bakwasa Katonda yekka. Mbeebaza olw'okubanga abaana bano mwabateeka mu ssomero. Abantu abamu kasitaafuna omwana ng'aliko obulemu asuula mu ssuula awo talowooza nti ayinza okuba ow'omugaso mu nsi naye mmwe mwebale. Amasomero bangi bafudde omuliro. Olwakya basaayo bujjajja Prosi Nalugo Mukono kyaggwe. Musaza Kyaddondo ekibinja ky'abakyala abatakabanira eddembe ly'obuntu kikedde kugumba ku kitebe kya kampuni ya Total Energies Namuwongo ng'abakirimu beekalakaasa bawakanya ekya kampuni eno okulemera ku ky'okuyiikuula amafuta ga Uganda mu bitundu eby'ebunyolo. Omusasi waffe Ddungu Davis Joel yalina ebikira ku bino. Abamu ku bakyala mwoyo gwa ggwanga era nga bano beeyita Women Against Co-op bagamba nti gavumenti enteekateeka gy'eriko ey'okulemera ku ky'okusima amafuta mu bitundu eby'ehoima newankubadde nga abakugu okuva mu mukago ogwa Bulaaya baawabula nti enteekateeka eno eyimirizibwe newabula gavumenti egyemerako nti egendereddemu okukosa abantu bangi mu Uganda so nga n'amafuta agagenda okuyiikulwayo kitono nnyo kyebagenda okugafuna mu bonga bannayuganda. Bano babadde bagenda n'ekiwandiiko kyabwe ku kitebe ekya Total Energies kampani eno egenda okuyikula amafuta mu bitundu eby'ehoima nga bagamba nti amafuta gano gagenda kuviirako abantu bangi okuvaamu embuto okulwala endwadde nga kookolo n'ebirala olw'engeri gy'egenda okukwatibwamu. Naye n'ebirala eno oil gye bali mu kujjayo ebintu ebigenda ovaamu nti ffe ng'abakyala research eraze nti no bigenda tuaffectinga bwejja ku nsonga za fertility oba ebintu by'okuzaala so tuvuddeyo ne twekalakaasa oba tuli mu kwemulugunya kweno project basoke basotinge bino ebizibu byonna nga tebanabagenda ndambiko matha era nga ndi muyizi w'ekyambogo tuzze nga ffe abakyala tugenda kunyigirizibwa nnyo olwa amafuta ge bagenda okusima ng'era ffe ng'abakyala we tutaveeyo kuyimirirawo kulwa generations eziddawo tetumanyi kiriddako. Abakyala bano nga mulimu n'abawala abavubuka abakulembeddwamu eyaliko guild president w'amakerere Shamimu Nambasa bagamba nti okusomozebwa Uganda kweriko mu kuyikula amafuta guno kunene nnyo ng'obutonde bw'ensi bugenda kutyoboolwa abakyala bagenda kuba batyoboola eddembe lyabwe ng'abakyala so nga n'ebitundu ebirigenda okuvaamu amafuta tebagenda kuganyulwamu. Tuli ba mama abogera. Mwinironirira bajja bamwe. Baganda bamwe abatabagenda okula. Barwale bino ebirwadde bigenda okujja mu ono project. Ebirwadde bitawona. Ebirwadde we bajja tobeza tuyamba. Kyokka ne tukoledde eggulo ne wano kubadde babadde bakyafuba okuyingira mu kitebe kya Total Energies wane Namuwongo. Ab'ebyokwerinda mu kitundu kino baali tebaba kubakkiriza. CBS FM, Ddungu Davis, Namuwongo ku Total. Ate musaza Singo omunkenke bweyongedde mu kitundu eky'ekikandwa mu disitulikiti ey'e Kassanda ku nsonga z'obulwadde obwa ebola nga abatuuze batandise okusiiba nga beggalidde mu nju okwewala okukwatibwa ekirwadde ky'ebola. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu y'alina ebikirawo.
Obunkenke bweyongedde mu batuuze b'ekikandwa mu ggombolola y'e Kalwana mu disitulikiti y'e Kasanda. Olw'abantu abatandise okudduka mu kitundu kino n'abalala okusiba amayumba nga beggalidde, olw'ekirwadde kya ebola ekyeyongedde nnyo mu kitundu kino. Omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Kasanda, Godfrey Katumba Mugerwa, ategeezezza nti abantu bonna mu kabuga kano ak'ekikandwa mu ggombolola y'e Kalwana basiba beggalidde mu mayumba oluvannyuma lw'obulwadde obw'ebola okweyongera ennyo mu kitundu kino. Katumba Mugerwa agasseeko nti n'abo abalina ab'enganda zaabwe mu bitundu eby'enjawulo bagezaako okulanga badduka mu kitundu kino okwetegula ekibabu olw'obunkenke bwe baliko, ng'era bano obulwadde bw'ebola bugenze okweyongera ottuuka obubasattiza. Kiddiridde abamu okunaaza omufu eyali afudde ekirwadde ky'ebola, olwo nabo ne balyoka basaabaana olumbulege luno. Abantu abasinga basiba mayumba gaabwe nga beggalidde, ate abalala abagezezzaako okwagala okubuna emiwabo nga baddukira mu bitundu ebiri seefu ebiriraanye eggombolola eyo, ate nga n'abo gye baddukidde abantu bwe babalaba babatabukira nga babagoba. Temuvaayo kugenda mu bitundu birala, kubanga bwe mugenda mu bitundu ebirala abantu baayo banaabalaba era bajja kubagobaganya. Musigale ekikandwa ate mubeere bakkakkamu, mujja kusobola okuwonyezebwa kubanga maamaanyi mangi agateereddwawo okulaba nga mutaasibwa. Naye era tukubira gavumenti omulanga nti eyongere security ey'amaanyi mu kitundu ky'ekikandwa, naddala ku makubo ago agavaayo nga gagenda mu magombolola agaliraanyeewo. Gamba ng'eggombolola ery'embiriizi eriraanyeewo, waliwo eggombolola ly'ekitumbi. Kati mu kiseera kino abatuuze basiiba beggalidde nga batya okufuluma ebweru nti bandikwatibwa obulwadde buno. Sebuufu, Baana ba Kintu, CBS FM, Esinga. Baba kulembeze mu district ye Kasanda musaza Singo bakukulumye olw'okulekebwa ebweru mu nteekateekezo okulwanyisa ekirwadde eky'ebola ekiviiriddeko abantu okunyooma ebiragiro bya ministry y'ebyobulamu ebyassibwawo nga district eteekebwa ku muggalo. Abakulembeze okwerwanako kivudde ku ministry y'ebyobulamu olunaku lw'eggulo okugugumbula bannabyabufuzi mu district ye Kasanda nti tebalina kye bakozeewo mu kulwanyisa ekirwadde eky'ebola. Nyini ntebe wa district ya Kasanda munadipi kasirye zimula agambye nti ministry yabanenyereza bwerere kubanga sente zonna eziteereddwawo okulwanyisa ekirwadde eky'ebola zaagenze mbakugu okuva mu ministry y'ebyobulamu bokka, kyokka nga tebamanyina bikwata ku batuuze nga n'abamu tebamanyina Luganda. Mbeere bantu bangi badde badduka ewaka nga bwawulira nti bamutwala mu bende, balina endowooza enkyamu, bajja kunzigyamu ekibumba bwenatuuka eyo bagenda kunkuba empisa ey'okunzita olwa distance, ndowooza kiri psychological. Ni at least bw'abeera ng'ali wuwe mu kitundu kye n'omuntu we n'amanya nti omuntu ali mu kitundu kino kikola nnyo amawulire, ate batuwadde n'essuubi nti n'abantu abagenda okukola okwo bakazi w'akazi abasirikale n'abalingi abo tugenda basosinga kuva mu kitundu. Kati omuntu aba seefu nnyo okumugamba nti omulwaddewo gy'ali namulengeddeko gy'ali ofu bali bamuleeta ali seefu, ekyo kyatukoledde nnyo. N'olwekyo naffe singa ministry eneemala okutulaga loolo yaffe kikyetteeka okukola mu nsonga efaanagana bw'eti, nze political head wa district eno ndi ready okusitula ttiimu yange yonna okuva ku LC1 okuyingira mu kintu kino nga tumanyi kyetteeka okukola. Otherwise mu kaseera kano naffe tubali tukyakungubaga bw'afaane, tumanya nti oyo yafudde. Musaza Busiro, omuwendo omunene ogw'abantu abatawaanyizibwa ebirwadde n'ebizibu by'omutima gwongedde okweraliikiriza abasawo mu ddwaliro lya Ekereziya Katolika ekisubi, nga kino kibawadde okutegeka olusiisira olwa ssabbiiti ennamba nga lwa byabulamu. Omusasi waffe Kakooza George William katuwe ebikirawo. Ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'okutaano omwaka guno, olukiiko olw'okuntikko oluddukanya eddwaliro lya Our Lady of Consolata Kisubi Hospital nga lukulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu ly'e Kampala Paul Ssemwogerere, baggulawo ettabi ly'okujjanjaba emitima ku ddwaliro lino era alikulira Dr. Robert Asaba ategeezezza ab'amawulire nti okuva lwe baggulawo ettabi lino abantu bangi nnyo abazze okwekebeza, abamu ne bazuulwamu ebirwadde eby'omutima gwongera okubeeraliikiriza buli ddakiika eyitawo. Ng'eddwaliro twasalawo okuba nti tukolawo senta y'okujjanjaba emitima kubanga twakizuula nti mu Uganda senta zino bwe zitatulina nnyingi nnyo.
ba experts baze bagina kubira nafe wano weekend yonna ne tujanjaba na Uganda abaine bizibu byo mutima abakisubi hospital entekateke eno bajitukako oluvanyuma lw'okutta omukago neddwaliro ly'abayindi erya MGM Healthcare era nga bano bakulembeddwamu kitunzi weddwaliro lino Rajiv Misra bategezeza nti basalawo okwatagana ekisubi hospital okutaasa bannayuganda ebirwadde ebyekuusa ku mitima gyabwe. So we signed this contract yesterday to work with the Kisumbi hospital to provide the cardiac services to the people around here. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Musaza Buddu ab'ebyokwerinda mu disitulikiti ey'Bukomansimbi basabye abatuuze mu bubuga obututumuse baweeyo enju ziteekebweko poliisi okwongera okunyweza ebyokwerinda mu bubuga obwo. Omusasi waffe Mubarakase Buufu Junior ali Bukomansimbi. Okusinziira ku akulira olukiiko lw'ebyokwerinda Bukomansimbi nga ye RDC Jen Francis Kagai Banda agamba nti eggombolola empya zeetaaga poliisi posti anokodde eggombola ya Butengalulo. Ngeyo gombola namba teriimu wadde poliisi. Ne gombola Bukango era tebalina poliisi kwa Sakagologolo Tawuni Kanso ewalala. Ayogedde ku tawuni ezikulira ku misinde jayiriyiri mu gombola ez'enjawulo. Tinazo zeetaaga poliisi okwongera okunyweza ebyokwerinda. Agambi nti bo nga bwe bakola ogwabwe ne n'abatuuze ku ssaabataka b'omu kitundu kisaanidde nabo baweeyo ennyumba ku bwereere. Kubo butebenkevu bw'ekitundu bubayamba. Kituyambeko nako kuwandiika e Kampala. Now we are able to have a small space for them for the period of 5 years and the government comes in for renting and even constructing for police. Otherwise, ebitundu byaffe byo bikulaakulanye. Ate you remember enkulaakulanye etambula ne insecurity ebiseera ebisinga. Abantu baina petrol stations ababi basobola okuteekinga advantages. Wadde abakulu boogera batyo ne mubitundu bingi naddala mu bubuga obukula wazze wabeerawo enteekateeka ezifunira obubuga obwo poliisi nga kyokka abataka beekwasa guno na guli era ne balemesa poliisi okuteekebwa mu bitundu byabwe nga bagamba nti amayumba gabuze nga kyokka bimala n'ebiwulikika mu ngambo. Abatuuze bagamba bo tebeesembereza poliisi. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Bugerera abatuuze ku mwalo gw'e Kawongo mu disitulikiti ey'e Kayunga bali mu ssanyu oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti kyaddaaki gavumenti egenda kuyiwa kolaasi oluguudo oluva e Kayunga okudda ku mwalo guno ogw'e Kawongo ng'oluguudo luno gavumenti ebadde maze emyaka egisukka 20 ng'ebasuubiza okulukola. Oluguudo olugenda okukolebwa luweereza ddala kilomita 89 nga luva mu kibuga eky'e Kayunga ne lweyunga ku bubuga okuli Kitimbwa, Kayonza, Bbaale ne Galiraaya ono olyoka lukoona ku mwalo gw'e Kawongo ku nnyanja Kyoga. Mbaka wa parlamenti ow'ebitundu by'Ebbaale Musaza Bugerere Kyazi Tebandeke agambye nti oluguudo luno olw'okutandika okukolebwa omwezi ogujja lugenda kuyambako okutumbula ebyenkulaakulana mu kitundu. Twatudde mu meeting ne Prime Minister n'abakulembeze bonna abakuleta mukono region. Oluguudo lwaffe lwateekebwa mu first priority okubeera nga lukolebwa omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Mbasaba okusigala nga buli omu akola ky'asobola okulaba nga lukola ki olw'obingo oluguudo okululeeta n'ogamba abatuuze tuluyise wano ate omutuuze akusaba ssente n'atamanya naawe buzibu bw'oyiseemu ku lodinga ki luguudo olwo. Okuddayo Musaza Buddu abakulembeze mu ggombola y'Ekirumba mu disitulikiti ey'Ekyotera nga bali wamu n'abatuuze battukizza kaweefube ow'okukola bulungi bwansi nga batandikidde mu kabuga k'e Bukunda akali ku luguudo oluva e Masaka okudda Ekyotera. Omusasi waffe Sozi Sekimpi Lwazi bulungi bwansi ono amwetabyemu e Bukunda. Mu nteekateeka ez'okukuuma obuyonjo mu bitundu abantu gye bawangaalira ssentebe w'eggombola y'Ekirumba Kibamba Yasini nga ali wamu ne bakulembeze banne bakoze bulungi bwansi enkya ya leero mu kabuga ak'e Bukunda akamanyiddwa nga Kaabwoko Trading Center ng'eno bayoyose ebifo byonna nga bagamba nti bagezaako okwetangira endwadde ssaako n'okulaba nga bakuuma obuyonjo mu bantu be bakulembera. Ssentebe w'eggombolola eno Kibamba Yasini annyonnyodde CBS ekibaviiriddeko okuttukiza kaweefube okukola bulungi bwansi mu ggombolola eno ey'Ekirumba. Tukoze bulungi bwansi n'ekigendererwa eky'okwetangira endwadde n'okumanyisa abantu baffe nti obulamu bwe bugagga kubanga endwadde nyingi omuli ebola
omuli omusujja gw'ensiri kolera nga biva ku bukyafu obusaasaanira ebitundu byaffe. Tetwagala okukubiriza abantu baffe kwongera okukuuma obuyonjo n'okulaba nga babeera balamu. Abantu abatalina kaabuyonjo tubakubiriza okuba nga muzizimba ate nazo nezikuume nga nnyonjo osobola okwetangira endwadde. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja, nze Soise Kimpirwazi wano ekirumba Kyotera. Musaza Busira abami basaabasajja Kabaka masaza n'amagombolola basabiddwa bongere okuba abanjulukufu mu buweereza bwabwe okwewala okuttattana ekifaananyi ky'Obwakabaka. Omukiise mu lukiiko lwa Buganda olukulu era nga muweereza mu minisitule ya gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Christine Nabukenya yayogedde bino ng'asisinkanyemu abakulembeze okuva mu Saza Busiro abakulembeddwamu Ssebwana n'olukiiko lwe ku ggombola ya Mutuba ena Kawuga mu Saza Kyaggwe. Omwami wa Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Kyazi Kiberu Kisiriiza bw'abadde annyonnyola ekibatutte ekyaggwe agambye nti bagenze kukoppa bayige ekyawanguza eggombolola ate n'essaza Kyaggwe mu mpaka ezaakaggwa. Omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Mutuba ena Kawuga mu Kyaggwe Vincent Matovu bw'abadde awabula ku nkole eyabawanguza mu mpaka z'obukulembeze aggumizza obwanjulukufu nti bw'abayambye ennyo okuwangula. Sipiika wa disitulikiti y'e Mukono Nakasibeti agambye nti Obwakabaka bwa Buganda busoomozza nnyo obukulembeze bwa gavumenti eya wakati olw'obumu n'okwewaayo yadde nga tewali musaala naye enkola y'obwanjulukufu nnungi nnyo. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.